Jennifer wange, mune ndi mulwadde, mbadde ku kitanda wiki namba. Bansiibudde eggulo, ndi mulwadde na rat ensozi n'ekifuba ne ssennyiga. Era byonna video zimbadde zinsanga ku kitanda. Bambi, oyo mukazi omulaba, simanyi ky'anoonya. Kuba nze namusangako one day makindye. Actually yansanga n'anvuma mu bantu. N'angamba, oba yavuma mmotoka yange nali nkyavuga regias. N'angamba, ogwo gumotoka ogulinga eddebe sigwa ekyo kimary bata. Bwe namuwulira ne mubuuza lwaki onvuma. N'anziramu ekigambo ekigamba nti nze mbeera nkupromootinga. Era teri ansinga kwagala. Ne muga toddamu kumpromootinga, toddamu kunjagala kuba sikwagala. Byonkola sibyagala. Nendeko omuwala. Okitegeera. Ne muvaako simunoonya tannoonya tamanyi gye nsula tamanyi gye mbeera tamanyi andaba bulabi ne mulaba kukola nnyimba zange mubiri yoke kunneesibako nga bwakwesibako naye lwakuba nti nze ekintu bwe nkiwulira era vidiyo zinsusseeko nga bazimpeereza ne ngamba nedda omukyalo ono naakamusinkana nga tuline lwasa eri gye twali e Katomi nandaga nti taninaako obuzibu nange mu mutima siminaako obuzibu tuli balokole tugenda mu ggulu oluvannyuma lwa layikisi oluvannyuma lwa byonna bannange tulinayo eggulu lyerinsirise oluusi n'envumwa nga nsirise n'enjogerebwa ebigambo nga nsirise n'enkyayibwa abatammanyi nga beefudde abammanyi nga nsirise because mmanyi olunaku lumu lugenda kukya ng'essimu sigirina gye nnoonyaako layikisi ng'abawagizi sibalina abankubira enduulu nga ndi mu ntaana yange bwogu ne Katonda wange kubanga bangi abagenze be ndabiddeko kyenva neesigaliza okutya Katonda kyokka ebisigadde ne ndaba birabe so munnange nkusaba okuva n'olwaleero mu mutima mulungi nga Mukama Katonda andaba oyo gwe nsinza yali mu ggulu erinnya lyange lye bayita Mary Bata okimanye mu mutima gwo terikulinaako obuzibu terikukyawangako newankubadde nga bingi byeriyiseemu nga biva gy'oli era stiru sikukyawangako era sikunyigirangako kubanga nasangibwa nkwagala ne byonna byonna nga bimaze okuba nzijukira nnyo olunaku ennaku ziringa bbiri mu bulamu bwange naku olusooka lwe nakuyimbira shoyo ewa kubayita olunaku olwokubiri lwe wangulira emmere nga ndi ne Haji Aruna ne tulya emmere Samuel gye twagenda oba n'ongumya nga njagala va mu cream n'ongamba guma kakati nze ebyo oyo ye full figure gwe mmanyi soona nvuma soona mpayiriza soona atampuliriza soona awulira ekigambo n'atambuuza nga muganda we bambi njagala okutwala omukisa guno kuba gwe nfunye okwogera mu linnya lya Katonda nti nkusonyiye mu mutima gwange nkusonyiye era nawe bwe mba nawo nawe nakunyiga munange mu butamanya kuba amazima ndabika nakunyiga simanyi kuba sikeerangako ne ntegeeza kunyiza yadde okkulumya bwe mba ninawo nawe nakusobya munange nsonyiwa tusigazeeyo akalembereza akanaatuyingiza eggulu kubanga kye nsinga kati okwetaaga munange neyanza. Okay, it's okay, Mary Bata. Neyanza kuya saidi yonza siku inako buzivu. Siku cha wangako, tomvu mangako, tompa anangako. Ngojeke bifebe, tusaga sago wanga tuwe sanze. Na yomu wala yanzi gula koru, talo. Omu wala oyo yanvuma. Bato omu wala oyo yanvumira ebanga. Nenga vumira mwinyariyo. Naita Mary Bata, simanyi nze Mary Bata yantuma, nze chumi wa Mary Bata, simanyi nkolera Mary Bata, na yenga buli wansanga mvuma, nga simanyi omuwalo na mvumira chi. Natuko kuloza nti gomu sindi kane nkweso nyua, juki atuariba mkwano, nga nkwagala bwagazi, ngoli mukazi omukozi, nga siku inako mzimu. Natani kwa kufuna obusungu mumutima, oru omuwalo ono. So no kitegeza nti ayina abantu bangi bakukyayisiza oba bakusazeeko nga bamuli bagamba olinga amatoko ga bafana simanyi otunanga kimeri bata simanyi meri bata biki omuwala neebuuza ekiwo omuwala kyanvumira kiki omuwala atuuka okunnemesa okuyimba ng'ali ku nnyimba zo ne zituuka essaawa munaana nga annemeza okugenda ku stage era nali nsimbula so neyanza mugana gokulya saidiyo sikuyinaako buzibu. Sisa kugamba nti Mary Bata wankola kino. Tioba nkogerako lwa kino oba lwa kino.
naye nze mbadde mmanyi nti omukazi mukwano gwo oba gw'omutuma oba kiki oba mumanyi nnyo. So ndi very sorry bwaba nga waliwo ekikunyigiriza mu butamanya. Omanyi tutambulira mu kuyiga, tutambulira mu butamanya. Naye nange navuddeyo kulaga self defense yange. Omwana anvuma simumanyi, simuzaalangako. Mary Bato mmanyi bulungi, nze nzaala ekinkunejja ekyo. Lwaki kinfukira ekyokola? Nze natuuka okulowooza nti gw'omutuma oba maybe mulinawo embeera endala yonna. So okuva n'olwaleero ntegedde bulungi, ate nange kamukuwonye mukuyambe kuba ngenda muteeka mu mboga z'amateeka.